Mulabe na Buganda Charles Peter Mayiga kukolero lya langi ya Prascon inama ve industrial park atuse kusawa tani zencha lero batu nayanirizibwa abakulira ekkolero lino wamu n'abakozi baali omusanyu. Omubugo oluvannyuma lw'okwanirizibwa bwatyo alambuziddwa ekkolero lino era bwatyo n'alagibwa langi ez'enjawulo ezikolebwamu eziri ku mutindo ogwa waggulu. Kino kiddidde okuddawo okwogera okw'enjawulo nga wana ba kampuni ya Prascon bategeeza nga katale ka langi yaabwe kati we kasinga okubeera mu Buganda nga basinziira ku mukago gwe bakola n'Obwakabaka kye bagambye nti baguggyeemu ebibala bingi. We try as much as possible to do Banira we batubebaziza masomo joro kusoso wazabantu bwatali kusosola mu mawanga wamu n'okulaba nga yasima bakole n'Obwakabaka omukago era nga beeyamye okwongera okugukuma obutiribiri. Omumbuga mu kwogera kwa kinoganyiza ng'Obwakabaka bwe bufe ennyo ku bantu baabwe mu Buganda nga bubatuusako obuweereza obw'enjawulo nga buno bukikola nga bulina bannamikago ababukkiririzaamu. And collaborations with reputable organizations and companies, not every organization or every company, because if ethics don't count to the managers in a company, it's going to be very difficult for us to work with them. Because again, in a company where ethics are not important, then the people, the employees, the workers won't matter. I'm very impressed with the standards I've witnessed today. Katikiro Charles Peter Mayiga alaze obwetaavu amakampuni nga gano okulaba nga gawa abantu emirimu wamu n'okulaba nga gafaayo ennyo okuwa omusolo wamu n'okufuna amagoba. Ekyettunzi kye mukola wano langi kintu kikulu. Buli lw'ogenda mu maka g'omuntu ng'ennyumba egubaasidde, oyinza n'okutya okunywayo kaawa. Ekisenge kiriko ebikuyiro. Nagenda mu tofaali omulongo n'abadde alyogerako. Nnyinawe nagenda naye sijja kwogera kifo abantu bajja ku. Nga tusula eyo, omanyi twatambula nga Buganda tugimalako. Ka twasula eyo wala ne tugenda mu ka hoteri. Ebisenge nga biriko ebikuyiro, nga tebamanyi ndoza nti Plascon ekola langi. Wabula Katikkiro wano wakubidde gavumenti omulanga okulaba ng'ekola enguudo zonna ezigenda mu Mumakolero kuba ziri mu mbeera mbi ate nga zigajjako omusolo mungi nnyo. Mukuumaddamula bw'ati era yeebazizza kampuni ya Prascon okulaba ng'ekolaganidde wamu n'Obwakabaka kuba Obwakabaka ekifaananyi ky'eggwanga ekisookerwako. Yeremi Kisakyengo n'essenkulu w'ekitongole ky'Obwakabaka ekya Majestic Brands agambye nti omukago guno n'Obwakabaka gwe gumu ku mikago egirabibwako mu Bwakabaka era oguwa essuubi. N'olwekyo omuntu akola ssente ate n'addiza abantu aye n'addiza n'omuntu yennyini agula kiba kya nkizo nnyo. Tubeebaza kubanga ng'oggyeeko ekyo muteeka ne ssente mu talanta nga okuwagira ttiimu ya Buddu si lwakuba nti ya Katikkiro naye Katikkiro zijava. Naye simanyi ate lwaki temwalonda Kyaggwe ne mudda e Buddu ate nga wano. Naye ebyo biyinza okungobya. Oluvannyuma Obwakabaka bwa Buganda buzizza bujja omukago gwabwo ne kampuni y'ensinzi ya langi ya Prascon wakati mu ssanyu. Karuna Kibuule, Dewo TV, Amasukulumu.